Wonder Boy yuji kwe mkutu kwa Charlie Fulfigure avudeyo na yugida kumsonga za Don Asiya ne Calvin Kayanja na wae watufu Don Asiya wali na vyo mbikulete doto bisugo ateye ashaka bamtabu kide wali ku TikTok bambi na kawa na maziga ngatitune yungila yambade nkusaba ompele video nukale nawe atana subscribing atu kusaba usubscribing tuweba zako na mamwena aba subscribing dana mamwena aba likinga video za finish ya mkola chama ngatitune na bida basponsor Biva organic health and natural products nga wanewa janjavisa obutonde emere omuddo wamu n'ebibala era nga osobola okubakyalirako ku matabi gaabwe wali ku kizimbe ekimanyikiddwa nga ekya access building era nga basangibwa ku Lubaga Road okumpi n'enkulungo ya Kabaka ate ye Fulfigure avuddeyo nayogera ku nsonga za Don Asiya nagamba ekintu ekyakwasa Don Asiya tekyali kikolwa kibi kubanga Don Asiya abadde ayamba abaana bangi nnyo naddala abadde babonaabonera mu yumba era ekikolwa Calvin Kayanja kye yakoze okubanga aranisa nnyo Don Asiya kikolwa kibi nnyo kubanga bana bangi eyo bagenda kuba nga babonaabona nga teri agenda kubayamba. Nawe kambikuwe obyowulireko nga ye Fulfigure abyogera tumale tuyongereyo n'amawulire gaffe amalala. Mali kulasti nga ayinza n'okwetta oba okufa ngobanga bagenda mmuta bagenda mmuletinga. Nga katika aina kali kamu kakudukira wa Don Asiya bagamba Don Asiya mutolozi. Ati tunachiko langa mububi, mungere muo bendala. Kumanga nae wadoba deka wantungu wuli la atriso kuwa utafa wogenda kweta. Vogwe njogenda ko. Muja kuko tinga kai muagala. Zejimai mugenda kumfuma. Mugenda kwa kai muagala. Mwe mumanji. Uze njogenda che mpulia naga mazima genja gade. Kuwa mazima geta agisa. Donesi atolo sanga abani. Ogutari musango kwa tatolo sata ya gale. Abatolo sata ya gale kutoloka. Elari kuchisanga cho kutoloka. Sibuli mwana ya mtu ya fune nyumbe nunji. Gwe ya fune nyumbe nunji waba za katonda. Walo wana bafune nyumbe nga bali mubu wambe. Bali mubu domana kwa imiaka musamza mwanga wa nusu la bechikumi. Gwe fune teso nanga dona sasa mtu wa soba kundewa kwa kende wala. Which is okay. Which is good. Nwe luwene lokalo afunye. Bible ganti katona teme mpenda watali kubo. Mukama haba kuteme dolo luwenda. Dona sasa na kutolosa. Au muwao kwenye, simuida kwa mzivisika na kwa mbiba simanyi. Na yaba na benda vieko na haba vudembo na majibabo na abona. Omwana wafuna chance itoloka, nga solution jaina ya Don Asiya, which is good. Don Asiya mutolo se, omwana kwechi, agende. So, mubiona, Don Asiya ba mkute, ba mkome zao. Wadu waba na bagendo kwenyegizi, wangalocha ina, tebacha ina solution ya itoloka. Madama ina batuloke batandikirewa kibi nnyo era kyannaku nga Don Asiya yandiba yambi n'abatulosa kibi nnyo era kyannaku kubanga bajja kubeerawo balemererwe kakati Don Asiya wabakomyewo which is okay akomye mu nsi ye ali waabwe omuzabesi olumu akola okola bantu ade waka yomu agenda kunye era wuli atuli tukyeyo Shere ndi, the end of the day, oja kunde waka. Akome waka, alimusie, aliwa mamu ene tatawu. It's okay. So, mubiyo na, yenda kato baga manti. Don Asiya. Challenge za isemu. Ejishimu mala, kato ja isemu. Alikuti kutosoni, alirudawa, apology. Katonda, I'm punishing. I'm gonna raise za ejimala. Oleka na katonda nakola, ya chai nokola. Katuwa ni nangata lo ngatuna katuna katuwaani ya. Mze katuwa lwa ngatuna katuna ya luwaani. Na waka mandi katuna, Bible ka mandi katuna, seteze sozi na istamanya. Katuna seteze sozi wa Don Asiya ya kanta genda kukuta Uganda na atamanya. Nada nata dati mungu nji. So, katuwa yoyo ya katuna mwone de zama zi. Mumuleke. Mumuleke wa mumuleke. Baba ya uri langa tasoya kwebu uri ya nakufumi njiza. Mulekare kane ayogere kino era ja kutuka kisera nga ya awulira mazima mutuddemu era ali mu Uganda ana kyo kyagenda kukola kyo tuwe kyakuyiga eri abo abalowooza nti bajja kudda Uganda nga twafa dda oba abantu bakozeko obulumbaganyi botuzizaako obulabe nga bafa nga tebaliiwo muganda wange my friend ene ensoogi raba byetegereza katona sedeze sunaeta Chwe, mwole woza, siwe kulaba. Gwe mwole jirabe nsiyo siwe kulaba.
Nada kwa tambulia muri yari te. Wenafuko wa mani, mwe guanga. Nchira mwe guanga. Nae, gwe. Gwe gundi gwe gwani. Omwano yani, kamari mari. Simanya alaisa. Sima asha kama. Gwe, temuda muko za sabigambo bubi. Mazima. Egwango manche chitegeza. Egwanga. Okufuka wa mani mugwango manche chitegeza. Gwe osobola ogenda gogende ebudaka wabasafine eri eri mu kyalo n'olinya taxi no bagamba sente zigudde ne bakuleka okisobola anti oli w'amaanyi w'amaanyi mu ggwanga ne bagamba abamaanyi kye bayita ow'amaanyi ebyo bye mudde eyo n'ebitikitooko byammwe ne bibalimba ne bibalimba mbu nno lwakuba olina emitwalo simanya emeka mbu oli w'amaanyi pulizi toli w'amaanyi temudda mutwasamira oli w'amaanyi mu bintu bibiri bya bikufuula ow'amaanyi. One, olina okuba ne sente tozirina ne munno gw'obeera naye mwena muli banako mbakuba mugeto ogasiya weejingira kwani eno gisa Saudi Arabia ovimba ovimba biki tokkirizibwa kuvigwe eno sente erina bannyini byo eno mwana oyo w'amaanyi mu bibiina eri yasonda biri ebibiina bya aganga biina ge musonda nusu bibiri bisatu ebye Uganda nti musuula koyini simanya tuisonde Uganda tuwezimbe mwajja kunoonya kapito okyali kuleva enoonya kapito oza ow'amaanyi mu igwanga gwanga ki pazi gwange wamwe mu kyalo temuddamu tusindikira.